Buganda jetuvudde nga tetunatuuka mu Bugisu balina enjogera egamba nti ewalema ekkere okubuuka. Bwe njogera ekigambo ewalema ekkere okubuuka, we wano wennyini we tuli akuggwe agenda maaso n'okutulaba. Lwaki njogera bwe ntyo? Ku mugga Namataala wendi ssaawa zino ewafiira abantu omusanvu n'owoomunaana eyali munda mu lubuto lwa nnyina. Wano wendi ssaawa zino wewafiira abantu omusanvu n'omwana ow'emyezi omunaana n'aweza abantu munaana ng'oyo yali mu lubuto lwa nnyina. Eryali essanyu lye baali bavaako okwanjula mu bitundu eby'empigi gy'ensibuka ate byakomekereza mu maziga na kukaaba na biwoobe. Famire n'egenda mu maaso n'okusaanawo, taata abaana ne bagenda mu maaso n'okusaanirawo mu mugga guno gwe tuzze okubalaga. Tuyinza okuba nga tetuzze kubalaga mugga pasenedda, naye okulaba embeera kakati maama eyasigalawo gyali mu ssaawa zino. Obusimu bwatukubiddwa abantu nga batugamba nti ekituufu kiri nti maama ayagala kwejja mu bulamu, naye olw'ekisa kya Katonda tutuuse mu budde tuwandibanga ffe banunuzi abayinza okuyamba famire eyo, oboolyawo maama eyasigalawo okudda engulu n'obulamu okulabika nti akkiriza nti bujja kutambula wadde nga ate obukulu n'abaana bava mu bulamu. Tugenda kufunako koka flashback katono ku byali wano ku lunaku olwo, era tujja bbalagako katono ku buvidiyo obwo obw'obutambi obulaga embeera nga bwe yali wano we tuli akuggwe agenda maaso n'okutulaba. Oluvannyuma tugenda kuwolekera Kinyana Mpindi nga we tuli wano we wafiira ate abantu bano omunaana kugwe agenda maaso n'okutulaba, naye teeberezaamu lugendo ki lwe baali batambudde. Bwe tutandika okubala disitulikiti ze baali batambudde okutuuka wano, bava mu Mpigi. Bwe bava mu Mpigi ne bayingira Wakiso, bwe bayingira Wakiso ne bayingira Kampala, bwe bafuluma Kampala baagwa mu disitulikiti ey'Emukono, bwe bava mu Mukono bayingira Butereevu Jinja, bwe bava Jinja bano bennyini bayingira Iganga, bwe bava Iganga ne bayingira Namutumba, Namutumba bagivuddemu bayingidde disitulikiti endalaawo eziddako Kibuku, Abudaka, kakati tuli eno Butalejja. Naye wano we bali wennyini we mu disitulikiti yaabwe we bagenda maaso n'okufiira. Muzeeyi tusanyuse okusinkana eno embeera mwagiraba, lwakuba tuyinza okugamba nti mwakuuma bubi nti mwasanga abangi bafudde omu yekka ye yalama. Tugenda tujja kudda Saidi wano tukubekoko katooki emabega katono ku byaliwo byojjukira bw'ozibiriza bw'oti amaaso embeera nga bwe yali. Oluvannyuma twolekere mu kifo kiri gye tugenda okubanga tusisinkana ate abaasigalawo abakyali abalamu. Soka otubuulire byali bitya. Zaali nnaku nga 19 kumakya olwa Sande, zaali ssaawa nga 11. Nali nkyali mu tulo ne bankubira essimu nti kyamaani awali awo naye abantu bo bonna bagwerere mu ki mu mugga Namataala. Ne mbabuuza nti gubadde, nti ababadde bava Awakiso ku bintu byawe ku introduction Mpigi. Naye kati we batuuse awo motoka n'eremerera driver, ndowooza driver yali ali mu kusumagira ne Mulema neyingira Namataala. Kati we yayingira yagwamu motoka yagwamu yevuunika, yamala kwevuunika abantu nga tebalina ngeri yonna ey'okuvaayo, kale abantu ne bafa maazi. Kale bwe bafa driver eyali n'omukiso gw'enkizo yavaamu, ye yamanyisa abantu abaali mu kiro ekyo nga bali ku byennyanja nga abavubi omu kiro ekyo, omudriva n'akuba enduulu ne bajja okusanga driver, bamusanga sayidi endala ate emotoka n'egudde nga walala. Ne bamugyamu n'agamba nti nze si driva, nze nange mbadde omwo, naye ekeefa n'amaka ge n'abaana be bonna baweddewo bali mu Namataala. Kati abantu abo ne beefaako ne bakubako masimu, abantu ne bajjula wano okusika ku motoka nga tekisoboka paka kutuusa
abantu we bagende kaganga kati we bagenda abantu we bakungana kati driver nagamba ta kangende nebulira bubi kangende ku polisi era nagenda ku polisi eya manyisa polisi bo nebajja ne naye motoka eje ebintu ebigudde namataala oba egudde awabi nebajja emotoka eyo n'emirambo nebagiteeka wano nebagitwala pakabuda. Kitegeeza omugga guno muwanvu? Muwanvu nnyo. Si mumpi, muwanvu nnyo. Mulimu ebyennyanja? Mweguli. Mwebiri ebyennyanja mwebiri. Ebyennyanja ki? Zende zebaite male. Male. Ikozi Kefa yali pasta? Yali pasta. Yali nga asumba asumba mu district ye Kibuku. Tuyanzeza nje tuyanzege omusumba ne family wano we bafira akogwe agenda maso nokutulaba achiyamani atwale ekitundu akino kyetulimu yono gwe tulina yesawa zino atubulira ye byajjukira oba bya bwe byali ennaku z'omwezeze 19 afe tuzeeyo akulaba family eri mu mbeera ki mu kiseera kino akogwe agenda maso nokutulaba era ge mawulire ge tugenda okubanga tukuleetera ne tuwagadde tusooke tukulaga ebifaananyi ebyo byogenze maso nokulaba ebyo ebyakabenje nga bwe kaali kakati tuzeeyo okulaba maama ye yasigala ali mu mbeera ki akiyamani tweyanziza nnyo tuyanzeege ne bye tuwulira nti driver yajja ategeeza omukulu nti nkoye tuwummulemu naye nga takkiriza wabiwulirako ebyo? Kwegamba nabiwulira omuntu oyo yanne mutabanyi wange oba mutabanyi wange naye muserikale wa magye oyo naye oyo drive oyo naye wa magye bavuira nakasongola mutabanyi wange ebintu ebyo byagwawo najja nalaba munne namuwulira byonna ati okufa kuno kuvudde ku muzeeyi nti ngezezaako nnyo emirundi n'emirundi nti nkoye kubanga mbadde mmaze ennaku ssatu nga nvuga motoka naye kati nkoye tuwumule muzeeyi nga takkiriza nga agamba nti enkya ngenda kusumba n'olwekyo mutwalaka. Tuyanze nnyo tuyanzege omukulu Charles James Ssenkubuge akyogera nnyo nti bw'oba ovuga emmotoka n'owulira ng'osumagiramu katono obanga okooye sumagiramukko katono eddakiika nga ziizo z'oba osumagiramukko katono kaakati okusumagira okwo ate kujja kubanga kukuyamba bano tebatya misote egyo tegibaluma mukama akolaki yabireeta nayenga nga guru giruma bali mukuwuga mu mazzi mulimu omusoto ate ogwo mutono mulimu eminene egisinga kwawo tweyanziza nnyo tweyanzeege n'omusota ogwo ekifaananyi ky'omusota nsaba munzikirize atugenda kubanga tweyongerayo ate atutunulire maama akyaliyo ali mu mbeera ki badde nkugamba nti omukulu Charles James Ssenkubuge abantu abagamba lunye nti bw'oba nga owulira okooyeemu wummulamu ne bwe ziba eddakiika 3-5 zijja kumala obwongo buba bweriseetinga n'omubiri awoddemu ovuge naye nti driva yagamba nga omusumba nti mpulira nkooye tuwumuleko wano ku poliisi tuwumulireko ku wano ne distansi ntono okuva wano n'abaga tugiremukko katono naye omukulu ng'agamba nedda tugende enkya ninokeera okusumba endiga era ebyaddirira byebyo gwali omukolo ogw'essanyu ate gwakomekereza maziga mereere ge gagulimu ewaka ki ekiriyo katwolekere ewaka ate tusinkane abaliyo n'obulamu kakati bwe bayitamu ekituufu kiri nti tekitutwalidde eddakiika 2 akutuuka mu maka kaakati ag'omugenzi era nga musumba Kefa tekitutwalidde dakiika zisusse 2 okutuuka wano ate nga ne kasipiidi ke kaakalagirwa kubanga kabadde katono nnyo okuva wali ku namataala omugga ekikanga bwe wakyali we yafiira ne famire ye okutuuka wano kibadde kinyana mpindi goge mazima era nkubuulira kyekyo kye nakugambye nga ntandika puroguraamu eno nti baafiire waalemekere okubuuka sawa zino tuli kaakati ku maka ag'omugenzi maama ye waali nefuna bafamire abalala weebali era wano we yali akubirira okutuuka wadde obudde bwe wali bugenze
yeyagala awummulemu ko katono oba katugamba ateekeko omutwe wansi enkeera agenda aweereze abantu ba Mukama. Naye ate ne Mukama yalina nteekateeka ndala era teyamusobozesa akutuuka wano. Eyandibadde service ey'okusabira abantu bali mu kyaki ku lunaku olwaliro okubeera olwa Sande, ate service eyo yali yakumusabira Mukama omwoyo gwe agwanirize n'ekisa mu mirembe n'essanyu mu ggulu gy'atuula. Essaawa zino nkugaye tugenda kusinkana apa famire eno nga tuli ku Unveiled Experience kuggwa agenda maaso n'okutulaba atubatuusaako kaakati embeera eri mu famire omwafu abantu abangi baali bava ku mukolo, bantu 8 baafiira mu kabenje mu ka distance akatene nnyo nga banaatera okutuuka we baali balaga. Enteekateeka za Mukama teziwakanyizibwa era embeera bw'etyo bwe yali. Nawe kugambye tugenda kwogerako kko n'aba famire twagadde tumanye embeera n'obulamu abwe bali mu ssaawa zino maama namwandu n'abantu bwe bali mu mbeera ki mu kiseera kino. Jjukira nti akaseera kakyali kampi nnyo bukyanga Mukama ayita abantu be era tugenda kubanga tumufunako kko tunyumyemu kko naye n'abantu be ku bulamu abwe bayitamu ssaawa zino naye nga ebeera Unveiled Experience kugwe agenda maaso n'okutulaba tuba tukutuusaako ensinga bw'etambula era nga bulijjo nze nkugamba lunye nti Uganda tugitambula buli we kibeera tubeerawo buli batwetaaga tubatuukako ate buli wali obwetaavu obubwo ggwe ayatulaba ku Soo TV ng'olina ky'oyagala okumanya era nakyo tukituukirira oba tukituukiriza mu pulogulaamu eno yennyini eya Unveiled Experience. Ebyo by'olaba bye byali wali ku mugga Namataala. Nze kula kwange Namataala ng'omugga nali sigumanyi era abamu ku bano bajja kunjulira abataka b'embaale nali simanyi mugga Namataala. Embaale ekifo ky'ensinga okutegeera bakiyita Namataala era ensonga lwaki ntegeera Namataala bye byokulya ebitundirwayo niyo mugga gwombadde sigumanyi. Sijagamba ntusanso basinkana naye ate embeera mwe tutambulira ono si ye Namwandu naye gwe ngenda okusooka okubuuzaako nga maama sinaba kumubuuzaako oli otya? Gendi ssebo, abooluganda Mukama yeebazibwe. Nze neebaza weebaza Solo TV ennyo pasita wange Bugingo nkwebaza, weebale kutuweereza. Mukama yakusindika kununula ffe abanaku pasita, nkwebaza. Nkukulisa amasasi tuli eno ebutalejja naye mutindiza eggendo ne mututuukako wakati mu nnaku. Mbeebaza weebaza wamu ne mami Suzani, mwebale nnyo mwebalire ddala. Wayaayaana noonoonya buli muntu ayinza okuwa ennamba yange tujjeko eno tulabe ku maama embeera gy'alimu. Ng'okkiriza nti bwe tunajja oboolyawo anaayongera okuguma ate bwe tunaamulaga ku pulogulaamu eno eŋŋanzi ensi erimanya nti gy'ali ate n'ekisembayo oboolyawo bw'aba n'ebimutawaanyaamu ABCD ensi eyinza okumudduukirira era ennamba wagifuna n'otuukirira. Ye mwami Mutebi, nkwebaza neebaza na buli omu eyanyamba mu kintu kino. Neebaza Pasita Musaalo, pasita wange, ne mwami Makumbi nawe nkwebaza. Mwenna abakirimu mwebale, naye ekintu kino lwaki nakikola mujja kunsonyiwa. Kambabulire ensonga lwaki nakikola. Maama wange yafa akisidenti, yafa nga pasita ono bwe yafa. Omuntu afudde akisidenti tafa nga afudde obulwadde, awuulirako ku baana biki byalina, biki bye yakola. Maama wange yafa akisidenti, tetwafuna akadde kamubuuza kuba yafiirawo. Naye omukyalo ono Namwandu gwe mugenda okulaba oba gwe muli okulaba olunaku lwaleero, omukyalo ono yampita n'anziza ku bbali n'angamba maama wo ayina ebintu bye yampa. Mu butuufu teyakomaawo, yanzizaamu amaanyi nga bwe mumanyi omuntu afiiriddwa w'abeera. Yalina ebigambo bingi bye yambuuliriranga maama. Nange bwe yafuna ekizibu kino nasaba Mukama, ne ngamba Mukama nsaba onkozese kuba ekizi kye nsinga okusaba mu ssaala yange. Nsaba Mukama mpa omukisa, nfuula omukisa. Nsaba onkozese mami ono ndabe nti nange nina kyenkola kye kyemugattako. Sitaseemu yadde 10 yadde 5 naye nanonye ennamba ya mwami Mutebi obutuufu nekituukirira
ng'ekigendererwa kyange kuba mu kaseera kano nebaza Mukama nti nzize wano mami ono ng'ali kale kale kaatuulako naye mu kaseera kali yali anoonya muguwa yette yali agamba bamuleke agenda agwe mu mazzi agoberera abaana be mu butuufu kyali kya nnaku buli we mbanga nebase n'ensisimuka ng'ebirowoozo biri ku maama ono naye nebaza Mukama manye nti olwaleero Mukama azzeemu essaala zange ne nkubiriza buli omu ali kulaba sho eno bannanga ab'oluganda oba oli mulokole oba oli musiraamu oba oli muki nsaba buyambi gye muli mami ono mu butuufu yafiirwa abaana bana ne taata yazaala abaana musanvu abaana basatu be baasigala ng'ate kijjeemu abakulu abaali bamuyamba era be yali amaze okuweerera bannange nsaba buyambi buli asobola okubudaabuda mami ono nsaba buyambi kale nsaba buyambi ne mami Suzani naawe nsaba buyambi ffe ng'abakyala b'eno eyo ebibeera eyo kusolo titubeera tubiraba naye ate ffe tebitutuukako eno naye tusindika bu meseji ku namba zemutuwa tebatuddamu sigamba nti temutuddamu wawula tebatuddamu nsaba ezo pulojekiti ezibeera eyo kuyigiriza abakyala biki biki mbadde nsaba muzireeteko n'eno naye okusingira ddala ku lwamami ono kuba muzeeyi y'abadde amuwa buli kya y'abadde amulabirira mu mbeera zonna senga anaabaako kyakola nti naye akeera ku makya n'akola n'akwatako ku ssente ebirowoozo ebyo bijja kgenda neeyanziza Soloti TV Pasita Bugingo weebale nnyo weebalire ddala Mukama akukuume emyaka n'emyaka paka nga nzimbye golofa yange ozze n'ogisabira n'abaana bange babeerewo nga w'oli n'abazzukulu tweyanziza nnyo tweyanziige tuli ku Anvil Experience kugwagenda maaso n'okutulaba Robert Mutebi nannyini Field Gemanya gange ew'omusumba Keefa wendi ssaawa zino Mukama ne famire ye yabayitira mu kabenje akwagwa mugga gwe tubalaze ki ekiri ewaka ssaawa zino aki ekituleese ate okutindika eggendo ate tukibatuuseeko ebirala nga binaatambula nabyo tujja kubanga tubakutuusaako ngera binaatambula ku puroguraamu eno yennyini naye mu kiseera kino munzikirize ngenda kubanga mbuuza ku maama Namwandu ekyokubiri agenda kubanga atubuulira embeera mwali kati saanyumirwa bye baŋŋamba nti ayagala kweyimba bumuguwa kubanga ye enteekateeka za Mukama tezaali za kumutwala ku lunaku olwo wadde naye ayagala yeegatte ku bba n'abaana be naye ate alowooza ku abo abaana abasatu abaasigalawo ate bo ogenda balekera ani kyekibuuzo kye njagala omubuuza nga ngezaako okumulaga nti ekirowoozo kiri tekyali kirungi naye obaoliawo kyali kikanga bwe kyali alina kakati Mukama agenda akiwugula maama tukulamusizza nnyo tuli ku Soloti TV sooka obuuze ku batulaba otubuulireko ku mbeera nga bweri naki kyozaako mu bulamu taata yagenda omulundi gumu n'abaana basatu n'abaana abo n'abaana bana n'abaana abo obatubuulireko ani yaani ani yaani era ku bonna buli omu yali akola ki sansi okubalaba Soloti TV anamawulire mwebale okujja mwebale okunjagala okusooka nebaza Katonda kubanga ekyo yakituusaawo era nebaza Mukama okungumya kubanga tebyali byangu naale nga sisuubira nti bigenda kubeerawo naye ne bituukawo kubanga baava wano gyali ssaawa kumi n'emu nga bagenda okwanjula eri omutabani wange ali e Kampala naye nga bagenda mpigi kati we bagenda okutuuka ku lwomukaaga ne mbalindira nga amanyi nti bali ku mukolo ne lutuuka olweggulo ne nteekateeka nga amanyi nti ekiro banaaba bagira ki bakomawo kati nalindirira okutuuka ddala ssaawa nga munaana nga siraba ne ŋŋamba nti oba nga tubeere e Kampala ne tuvayo ssaawa ataano ne tutuuka eno ssaawa munaana naye zizino kati zituuse kumpi nga ssaawa kumi zaali ssaawa kumi oba bawumuddeko oba ki ne nsituka ne nsabako nate nenzira ne mpulira nga motoka ne nsituka kati wenasituka nate awo
omuvumo ne gusirika ne nzirawo ku buliri nagenda kwesanga nga ndaba nebbajja ne speedi n'epiki ng'agamba maama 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 abagenze ku mukolo baguddemu n'amataala motoka abantu bafudde ekikangama ne kibeera kinene tebyali byangu kati bwe bagwa mu n'amataala era ne babajjamu ne babaleeta wano mazima baabaleeta abaana bange abakulu omulala yali asoma busawo n'oyo omwami n'abalala senga ne mwanyi nabagenderako ne mwana yali mu lubuto bonna ne bagira ki ne bafiiramu naye abaamugaso be baafa abaana basigala bali nga tebalina kye bali kati bandeka mukugwa mu n'amataala nali nga sirina wadde mu nnyumba muno wadde kikumi naye nebaza mukama nti yakozesa abantu b'ekyala abantu bona baaliwo ne basoba nga sente ne bajayo abantu ne bakola omukolo ne gugira ki ne gugwa naye nga bandeka sirina kyendi mbadde sirina bizinesi abaana abalala bali wano beetagisa okusaba bandekera bazzukulu abalala bwe bali be bano naye abalala bagenzeko ku ssomero naye nabatuutebutute ku ssomero teri sikuulu fiizi zenteeseyo sirina kantu koona kati kye nsaba boona boona gye bali oba pulezidenti oba minisita oba basumba oba baki boona mukama banaateekako omutima gw'okuyamba banyambe sirina kyendi kati nasigala nga bwe ndi omwana asooka bamuyita musibika Esa owookubiri Saala Sanyu abadde bafumbo owookusatu ye Musa bamuta Kisa kye Grace owookuna bamuyita Mike Mukisa nali abalenzi nali nga ndina babiri kati omu yavuddeko n'oyo omwami ne mwanyina ne mulamu wange naye yaleka abaana yali atudde tubadde tuli naye nga yava mu bufumbo naye yalesa abaana sirina ngeri gye nina kubayambamu ne mwanyina naye eri kale owebuzibu wenfunye banyambe tuyanziza nnyo tuyanziki maama maama tugenda kutandikira ku mugenzi omwami ojja tujjukiza ku mannya ge n'ekkanisa gy'abadde asumba then oluvannyuma otubuulireko tayimu yamwe oba kaseera kamwe akaasembayo ng'omusiibula bye mwasembayo okunyumya ng'agenda ku mukolo guno oba yatuuka nakkubira ku ssimu era ne munyumyako ku mbeera eyo yasembayo naye sooka tutandikire ku mannya n'ekkanisa gye yali aweerezaamu amaanya gamba abadde bamuyitako paasako efakaalo abadde aweereza mikome nga ekkanisa nkulu naye abadde n'ekkanisa nnya ekkanisa bagiyita Grace Church mikombe embeera yamwe yasembayo yasembayo teyayogerako nange kintu kyonna teri kyeyayogerako nange yadde bazira okusiiwula bamala okusaba ne bagenda ne bwe yaliyo teyakkubira ku ssimu teyankubirako ate essimu naye nali nga sigirina yayonooneka ate abaana abaana baalina amasimu naye nabo tebaakuba ŋŋamba mwasembayo ku ekiseera kyammwe ekyasembayo n'abaana baabo abaafa abaafiira mu kabenje kyali kitya mwanyumyako kko nabo wabayambako okwambala bye bayambala azina okubasiibula okwo akaseera k'okubasiibula kaemmere abaaliwo banaabafumbirako naye abaaviira eri tebaalya era bansiibula ku nsiibuzi ne bagenda taata mukama yamuyita simanyi oba okugenda kwe yali ategese
abantu abaliyinza okumuddira mu bigere mu kkanisa oba makanisa g'otugambye gabadde asumba. Kiri kiti eyo mubakkiriza yali ategese ku baana bano abaasigaddewo nti alinako oba gwalina oba ng'alinayo kko abayinza okutambuza omulimu gwa Mukama oba taata bwe yagenda n'ekkanisa n'egenda? Katona omwana yasigalawo yali Kampala. Eri mu kkanisa waliwo we yatambulanga olw'obuweereza nga waliwo baalekawo naye nga tanaba kusimba musumba mwenyini anaabeerawo naye nga baliwo bakuze nga bayimirira ne baweereza era ne basabira abantu. Naye nga kkanisa weeri weeri gona weggali genda mu maaso. Abalabadde abadde atandibwayo akatandika okutendeka wala nga tanaba kuggulawo. Ozaako ki taata Mukama amuyise? Kyolina muli pulaani ye eri etya? Kikyozaako nga sinatuuka ku kirala kali kansooke mmanyi ekyo? Kyazizaako ku ludda lw'ekkanisa kubanga kkanisa yaziigulawo naye yali tanaba kuzimba. Abala babadde mu miti, abala bateekawo bikapera, abala bateekako obubaati naye nga tewaga bateekawo miti. Obuvunaanyizibwa wonna abadde tanaba kugira ki nga weeziri naye nga tanaba kuzimba. Abadde n'ekkanisa ezitalina bisenge. Ate nga kyandibanga naawe olw'okuba wali nnyo, ndowooza wali nnyo maama ewaka okusinga ate mu kkanisa. Obuweereza n'otabuyingiramu nnyo kugamba nti Mukama nga bwamuseeseetudde osobola obuyimirizaawo? Mukama waba asemye kubanga we twatandika ekkanisa ey'emikombe yavaawo n'ajja n'atuula eno naye kkanisa yagenda mu maaso ng'akoma olw'omukaaga n'addayo ku lw'ebbalaza naye nga kkanisa yajjula nga tuweereza era nga tusabira abantu kkanisa ng'eyimiridde. Kati ekiseera kyatuuka n'akomyawo eno naye mbadde tugenda ne tuweereza ne tugira ki? Ekitegeeza oli muweereza? Ndi muweereza. Mukama yeebazibwe. Amina. Ekyo nno kirungi kye mbadde ntiddemu nti abantu abafuna amafuta mu buweereza ni ati ne batagabanyizaako bano ababasula ku lubiriizi. N'ekyo Mukama yakikola kirungi nti ggwe ate naawe wagagabana. Omwami Mukama yamuyita naye natidde nnyo bwe bankubira essimu ne baŋŋamba nti ate naye wali ofunye ekirowoozo ky'okumwegattako. Ekirowoozo ekyo kyakuvaamu? Anti okimanyi abantu bwe babeera bangi buli omu ayogera kikye naye ng'okwetuga kibi okugwa mu maazi kibi naye nga mu butuufu nagamba nti mutwale mundabeko abantu bange bo ne batya ne bagamba nti naawe oyinza okugwa mu ki? Mu maazi. Nti siyinza kugwa mu maazi era tebanzikiriza. Abakyala bankuumirawo ne ŋŋamba oboolyawo bayinza okutwala abaana bange eri nga sibalabyeko ne bagamba nti abaana bagenda kubaleeta wano era bwe baabatoola ne batwala mu ddwaliro ne batwala ku poliisi bonna baabaleeta wano bonna nga bwe baafa buli omu ne balyoka bamugabanya gy'abeera mwanyina n'oli omufumbo n'oli naye ng'ekyo tekyalimu ng'aza omuukiriza. Naye ng'omanyi omuntu kyayagala kyagira ki? Kyayogera. Ekyo tekiyinza kubeeramu nze kubanga nange mbeeramu nsi. Ogyeko obuweereza bwa kkanisa ki ekirala kyoyinza okukola ekiyinza okuyimirizaawo? Ekyokukola nze kyendaba oba nga dduuka eryo oba nga kulundako ebintu mu maka bwe bityo. Ojja kunvunooneramuko okulunda ebintu mu maka okulunda ebisolo enkoko embuzi tweyanzizza kaakati abatulaba mukitegedde tulina bangi abatugoberera ku puroguraamu eno abagyagala abaginyumirwa ate abalumirirwa abamu ku bintu batuleese kaakati ogwo omulanga muguwulidde byayinza okukola mubiwulidde tujja kusookera ku ono omwana gwe bandiikira wa siniya 4
Yala amaze siniyafuna. Tujja kusokera ku Mama Susan Makula kubanga nkuuliddemu nnyo mu bakyala wano nga bakwogerako. Omutandisi era nankulu wa Church Girl Foundation. Amama ategeezezza nti kye yeetaaga singa afuna okuyambibwa n'afuna ku by'okulunda ng'enkoko, ng'embuzi, ng'ente n'ebirala byesoogedde, awo asobola okweyimirizaawo. Nayogera ne ku nsonga y'edduuka. Singa abayambiddwa mu mbeera eyo, bwe tunaatumaliriza puloguraamu tujja kugaba ennamba ye oba ennamba ze. Abazira kisa n'abasobola, buli omu ajja kuba amutuukirira ng'ateekayo ky'asobola. Namba ze zenja okubawa. Omuzira kisa akasukeyo ky'asobola mu mbeera eyo. Njagala kubuuza ku muwala oli atudde alimu S4 oba yatuula S4? Yatuula. Saawa zino alina kubanga yagenda ku ssomero ng'alimu S5. Awulira atya okubanga kikyawulira muli nga banne bwe yakula nabo bwe baali bazannya wadde ng'amu baali bakulu be baava mu bulamu bw'ensi eno, agumyemu anaasobola okuddayo ku ssomero n'asoma? Ogenda kwogerera omuzindaro gwa Maama gujja kusika. Mpulira bubi era n'ennaku nyingi ku mutima kubanga abannange bonna baagenda, yasigalawo abawala babiri n'omulenzi omu. Ate nga abaagenda be basembye bali mikwano zange nga buli kimu tukolera wamu, especially oyo Grace yali mukwano gwange nnyo era nga batuyita balongo. Naye kati saawa baagenda nga sinabakuddayo kusoma, ne taata yagenda nga sinabakuddayo kusomero lwa mbeera nga sente tewali. Bonafuna tukkiriza nti kisoboka. Bw'ofuna bakuzzayo ku ssomero, oli mwetegefu okugenda baasoma okusoma? Embeera yeeyo abatulaba tuli mu disitulikiti y'Ebutalejja, kugwe atulaba ku mulundi guno tetugenze eri ew'omusajja oli alina abaana abangi ge mujjukira. Mujjukira puloguraamu eyo twagireeta ne mugiraba nnyo. Omusajja omu ku basajja abalina likodi mu kuzaala nedda. Kaakati ekituleese Ebutalejja tuzze mu famire ya muweereza munaffe Mukama gwe yamuyitira awamu ne famire bwe baali ku lunaku olw'entiisa olwo olw'19 ensi eyerudde eno naddala lw'etali yeerabira. Kaakati kyetuliko. Ssentebe w'ekyalo tuli naye twamulabye nga tutandika puloguraamu eno, atugenda kubanga tumuddira kubanga ate yalina okulungamya abantu bano n'okulaba nti famire teddamu kufuna buzibu bulala oluvannyuma lw'entiisa eyo. Naye nabo ng'ekyalo mutaka munnaabwe yavaawo, abaana abatasoma we bali, nga kiyamaani alina nteekateeka ky'okulaba nti ate bayamba ku famire eno okulaba nti obulamu busigala bugenda mu maaso ate nga nkitegedde nakwo nti neyiba. Kiyamaani tusanyusa okubanga tuzzeemu okusinkana. Bannayuganda babuulire wano kubeera pulezidenti w'ekyalo. Neyanziza wano bayita Nahamya B, ssentebe w'ekyalo kino. Nafuna okunyolwa nnyo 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 bwe nawulira amawulire nga kajja nti mukwano gwo liraanwawo neiba afiiridde mu maazi n'abaana be bonna ne mwanyina we era ne mukodomiwe. Naye nze kyeŋŋamba, ŋŋamba baana maama nkugamba n'abaana baasigalawo nti mubeere bagumu kubanga siyemu omusoose okufuna ebintu bino. Ebintu bino bibeerawo buli wantu, n'olwekyo mubeere bagumu. Mukama yaleeta era yabijjawo. Okujjako twebaze Mukama yekka yabireeta. Nze nkubiriza nnyo oba ŋŋamba gavumenti nti nga ffe nga nze nno kyamaani w'ekitundu sirina buyambi bwona bwenyinza okuwa amaka gano, ndi munkuseere. Naye n'olwekyo
ne nolwecho ankubiriza government erabe amakagano eyambe abaana bakyalimu abasoma n'abazzukulu mwe bali nolwecho muwe obuyambi oba presidenti oba minisita oba abayambi bonna mbasaba muyambe amakagano era nebaza nnyo Salt TV okujjako mu kitundu kyewaffe wano okutuddukirira naffe tulabike ku TV nebyo neyanziza Chairman nga tonnaba kusiibula enteekateeka za parish modo bikoze bitya kugabira abantu nga bano ebintu ebyente enkoko biki eno tebiriyo parish modo waali nga womanyi nti muluka bajjamu abantu batonotono era abangi tebanaafuna naye abaafuna batini nnyo kale n'olwekyo ŋŋamba nti parish modo mujongezemu sente abantu bafune abasinga obungi nabo beedawulule naye ewaffe eno tuli bankuseere n'olwekyo gavumenti njiyita ejje esomesa abantu nabo babeere bulungi ng'abantu abalala oba ng'ebyalo ebirala ebiri mu Buganda. Oye mwana yasigala w'omulenzi? Mwana yasigala wali Kampala. Ate bano betulaba? Ono mutabanyi wange muliraanwa wange ono yafuna wange wali maaso wali. Muliraanwa wo Keefe abadde atya? Abadde muntu mulungi nnyo simanyi Katonda ng'ajja kunzizaawo okunzirizaawo omuntu afaanana ng'oyo abadde muntu w'abantu abadde ng'addukirira ebizibu nga tuli wamu ye obaki ng'ajja n'agamba nti musei tukoze tutya yeebuuzaako abadde muntu muwuliriza nnyo omaze naye ebbanga ki ku kyalo? Ku kyalo tuwezezza emyaka abiri wano. Emyaka abiri? Kubanga eri gyazaalwa kumpi mayiro bbiri okuva wano. Naye we yajja wano ne tukwatagana naye nga tetulina buzibu naye. Neyanziza. Kale nange neyanziza amaanya nze baaya ngudyere kyamaani w'ekyalo. Mukama abeere namwe. Amen. Mbeera yeeyo abatulaba nakugambye nti okuva we tuvudde okutuuka wano akabanga ketutambuddewo kabadde katono nnyo, kitegeeza nti kumpi ne we yafiira. Maama agenda tulaga ku baana be omu ku omu Mukama be yayita. Omukuomu Mukama be yayita. Ng'otubuulira n'emyaka gy'abadde nagyo. Omukisa kye Grace azaire mubere yabe asoma obusawo. Yabe asoma obusawo? Abaire amala nani mwaka guno. Ate omulala ami bamweta Saasanya niyafumbiire ekiiki kyalekera abaana bataano nekide kiyambire nakyo. Oye yalina olubuto? Yalina olubuto. Kitegeeza yalina olubuto lw'omwana w'omukaaga. Kibi nnyo abo babiri. Bano bonna b'olaba abatulaba ku Salt TV baana ba famire eno abaafa kati tukulaga bifaananyi byabwe bo bagenzi baafiira mu kabenje kamu nga be mubala. Bano bamweta Mukisa Michael
yali muto bwatyo kati yali ngatalina kifaananyi kino ekyobukulu naye abadde akuze n'amalevu nga kwekuli abadde musajja kati yazaalibwa 2 years 20 years myaka 2 anamuleta musibika essa ye mwana omukulu yabadde n'abaana bana naye yali mwami wange bamweta baasakeefa kaaba myaka 5 kitalo nnyo kitalo ddala puroguramu ya nnaku naye tuba tulina obibalaga tukomye okukyala eno kubalaga embeera embeera y'amaka g'omugenzi oyo gwe mulaba Pastor Keefa Kaalo embeera kakati famire mweri era ebimu obiwulidde kuggwa tulaba Saidi wali gyesijja genda abantu 5 bagalamidda bana abaziikawo bana baliwo 5 ne mwanya naye bamuziikawo wenyini yaawo ngamba muba akabenje muba akabenje bana abali wano bali bana bonna bagalamidda abawala bali bafumbo nga balina okubaa ati wano bamutwala wuwe yali afumbirwa woofumbirwa bakuziika wuwo bwofumbirwa empeta nowooba kasita akuwasa bino ebyekyalo alese abaganda bebakira ebempeta ekitegeeza nti singa abo ababiri babaziikaawo abantu 6 bandi badde baziikiddwa mu kifo kimu bantu 6 kangambe 7 n'omwana bandibadde 7 ku 8 abaafa kati akola atuusirizo omuwendo ogw'omunaana yali brother wa maama ono mukulu we tinikyo maama mukulu we yatuusiriza omuwendo ogw'omunaana naye ng'abaana bali 4 ne taata omu ne muzzukulu we omu ku bawala ba maama ono yali lubuto lwa myezi 8 omusumba yafa nemwanyi n'afa ne sisita we ne mukodomi we be bantu 8 abaafa mumwani Mutebi mpozi n'ekirala nze mbadde nsaba bwe nti abannayuganda bannayuganda bannange tuli bannayuganda tuli bafirika tuveemu ebintu by'okulimbira ku bantu nti nfiiriddwa nga tofiiriddwa lwaki njogera kino bwe nava mu lumbe eno okuziika nagendako ku ddwaliro naye nasanga eddwaliro limu lye ntagenda kwogera nasanga batuuziza ka miitingi nga mu butuufu abasawo bali bali mu kuwakana nti baayagadde mabugo abantu abo bonna tebaafudde nga balina omukyala omu gwe boogerako nti ye yayagala mabugo yaliko oluganda kweno famiry naye natunuulira mu butuufu ne mpulira ennaku gyekiri bannayuganda gyekiri kituufu famiry eno yafiirwa abantu 8 nemuba mwagala n'amalalo tusobola okukola ki okugaleeta ebyo mu nsi bibeeramu mu nsi tosobola bimalamu nze nzikiriza nti Katonda oba ensi bwatu yagitonda nti singa naye ensi teryalimu bintu bwe bityo oba teyandinyumye nakyo nze nkirowoozaako ensi erimu obukuubagano erimu okusika omuguwa ate erimu n'embeera ennungi singa tebyalimu ekituufu kiri nti ensi yo teyandinyumye ne tubireka ne biyita kubanga biyitanga mpewo olaba oli yavaayo n'agamba nedda ekituufu kiri nti tebaamukubye essasi alitulage atulage ekiwundu teryamukutte naye nga ffe abakkiriza twalibirabako n'amaaso gaffe naye ng'oli ainsistinga ayagala kira oba kirye nga bwe baamubuuza ebyo sijja bigendamu olwaleero nzize ku birala naye ng'ensi bwetyo bwe Katonda bwe yagitonda erina okubeeramu abakkiriza n'abawakanyi abo bo bwekityo bwe kirina okubeera
kyovala idini ezimu zajja nga baba bayita ba protestinga abalala ate nga bakkiriza abawala bawakanyi abalala bakkiriza oba bakkiriza so embeera yeyo maama atugenda kwesa akadde kakati akasigaddeyo akatono esimu wagifuna esimu nafuna eri manyago kati era niye mutyeni oyo mwami wange yawandikisa mumaanya ge kati eyatero yoyo yamuwala gye bali bagenza okweyanjula kubanga wembadde ngezaako ku kinkumu ng'anyagala nfune layini endala nga tekikola kati banfunira mumuwala oyo kati munjogere nyangu toyina simu essimu njirina naye era si mumaanya gange essimu ezo gwozi kontroli nga gwozirinako obuvunaanyizibwa kubanga saagala ate ekituufu kiri nti bwe nnaateekayo ennamba zo abantu bajja kudduukirira ekyo kyo sikirinaamu kukwemulugu sikiwakanya bajja kudduukirira n'ekisinga obukulu tuba twagala kireke kuyita mu bantu kituukire ku ggwe kati bw'oba okakasa nti essimu zizo ogenda zisoma ku mpewo ogenda kwongeza ku ddoboozi ekyokubiri oyogere n'amannya ge zireeta gisomo tubulira amannya ge zireeta MTN 0777 55 77 58 ya MTN gidemu 0777 0777 55 77 58 ereeta amaanya keefa kaalo ag'omugenzi jangu otuwe enamba endala eyokubiri ya Airtel wangi tuli mu anniversary experience abatulaba tuba kakati twagala asobola okuteeka ettoffaali ku bulamu bwa maama ne famire gye yasigaza ate obeere nga okikolako mu mbeera emu oba endala ayitandika obulamu obulala wadde nga nabuno bugenda mu maaso akugambye asobola okulonda ebirundibwa byonna so bw'asobola okuvuga enkoko 10 n'ozireeta wano osooka mukubira ne bakola enteekateeka y'okuzimba ebiyumba n'ebirala ati n'omuwerako n'emmere ne sente z'eddagala ennamba ya Airtel eganye wangi suulira mudde manyi okubako bukubi ewaffe tulina ekizibu kya netiwaka naye bakubira akola ati abakubira banyiteeka okubanga bagirina ereeta mannya ki Rebecca obadda eetya nengereta Rebecca sagala kurisikinga kuteekako namba mweyeyo Rebecca neeri eddala neerabiddemu 07 amasimu tinawo oyineku ereeta naruoga Rebecca eri 0745163470 0745163470 ereeta naruoga Rebecca tuyanziza abatulaba ennamba ezo bw'oba osobola okudduukirira famire eno kwolina kwonna kajja gikola bulungi mu buntu kwolina kwonna kajja gikola bulungi bantu bangi benteereddeyo ennamba z'essimu ne baba nga tebasigadde kyekimu yafirwa abaana bana
n'omwami n'afa muganda we n'afa n'emulamu we n'afa kati yembeera eri mu famire eno gye mugenda maaso n'okulaba ekituleese kumanya butya bwe bali saawa zino taata yali musumba nga mubulizi wanjiri teyasobola kutuuka waka maama tumalirize driver ayina bye yagambako ebyali mu kkubo kubanga ye yasimattuka ayina bye yakunyumizaako kati driver ye yanyumya n'agamba nti we baatuuka etiringi yabulira otulo tungi n'agamba nti wumulemuko ono omusee n'agamba nti esa tunaatera okutuuka tugende ne batuukaawo ebudaka nate n'abagamba n'agamba nti tutuuse tugende kati we baatuukaawo ye agamba nti nti amataala gaavaako n'alyoka agira ki ayingira omugga oyo atugamba embeera yeeyo sibula batulaba anange mbeebaza mwebala okumbulisisa mwebale byona mmanyi nti byona byenjogedde bitambudde ensi yonna manyi nti mujja kundeka kyereere naye mbasiibula nti mukama abawe ekiseera abakuume mweyongere otuwa essaala etugumya era n'ebigambo ebigira ki ebitugumya era nga mufaayo olw'otusitula mu nnaku gye tulimu n'obulumi bwe tulimu mukama abawe omukisa mwebala otuwulisisa era tweyanzizza nnyo tweyanzeege enamba zeezo akasukali ali nali abaganda bagamba taba muti so kyonna kyonaateekako waakiri banaafunamu enva z'ebinyeebwa ne balya olunaku ne luziba ne lukya kikole nga atakimanyi empeera sijja kuga nti eri mu ggulu nedda tusooka kukolerera nsi nga tetunnakolerera ggulu ojja gisanga wonna wona aba ogisanze ndi mugumu nti ojja gifuna kikole nga atakimanyi empeera ejja robert mutebindanyene fiudi yasene kikoyo ne isaac kyagambiddwa era bwe tutindiza olweno tubaagaliza kubeera bulungi